Basaba musibya mtewo bulungira Namwe banyabo musibya bulungi dala bulungira Musibya mtano dala bulungi Oyagala omubuzo tyanadda mu bulungira Nange nayagalira munange bwe twajira Sirimba badongo tukwono kukwanwa Walayi na kwano ezungu Basaba musibya mtano bulungira Musibya mtano dala bulungira Gwesebo laba Wama bwemperekera gwenjagala ngenda nkwebera Oluganda lufeba nyoze mbabulire Wama muluze kunguru Tuluzera Musibye mtano dala bulungi Neyagalira munange bwe twajira Abenkima tubera bulungi balungira Befumbe babera mama baganda bange Musibye mtano dala bulungi Gwesebo laba Boluka bebabera bachala bulungira Nange neyagalira munange Mama katonda agabe mirimu Siriva katonda agabe mirimu Zeno gwange yampa kwa ndongo Zena jikuba ndi butono kukada nekada Gwesebo laba Jebuja kampala lifuka bulaya baganda bange Nyabula, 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 nyanya. Banange mwasibye mutya mwebale emirimu banange gye mwekoledde. Muli bulungi banange bange. Mwebale gyonna mwebalire ddala. Abafunye ebirungi mbebalizaako. Abafunye ebibi banange kitalo. Kitalo nnyo kitalo ddala. Ebyo bigenda mu ggwanga. Munaye okufiira bwe kutyo wakati mu bulamu tuba mu kufa bw'ate bw'agamba Omukama. Mbalamusizaako nnyo banange pulogulaamu yaffe yammwe enganzi. Nyumirwa Oluganda gobye bumale obusonzi bwewunzika eteredde bubya obusosi bwewunzika naye basebo ne banyabo banange mbabuzi zaako nyumwe bali edajo naje mutuusaako engalo tulina kukola ngombala gwa TV yaffe kugamba nti Delta TV tukole naffe tuwaddeyo Oluganda tulukole nga tulutereeza banange entereeza y'Oluganda banange olulimi munange muganda wange omugenzi kafeero yaluka katako naye munnange nti olulimi lwaffe ludobonkana naye mmanyi nti lujja kudda ku ntikko. Omuweereza ono si mulala ye muzzukulu wa Mugema Professor Sempeke John nga bulijjo okugikutuusaako ajja okukumementulira bwino ajja okukalatula bwino ajja okukumementula okufofogola okusotasota okusakulasakula Oluganda olunyumirwe mmanyi pulogulaamu eno weyetuukira ku nkomerero nga onyumiddwamu. Kakati no munnange sijja kulondobereza nga yanyaga emu nti Kabaka ali nkongoola. Mujjukira bulungi ku mulundi guli twakoma ku muvubuka agunjuse. Muvubuka agunjuse ekitabo kino nno munnange kyawandiikibwa musajja mukulu ow'ekitiibwa Mutyaba Alhaj. Naye bannange ow'ekitiibwa Mutyaba munnange emyaka gimuwubidde akatambaala ate engeri gye yaviibwako olubirizi lwe embeera sinnungi nnyo tewoomya nnakabululu naye Alhaj Mutyaba munnaye wakola omulimu gw'amaanyi nnyo okuwandiika ekitabo omuvubuka agunjuse nakimementula munnange era nga bwe nakugamba mukadde wange nti kyendiko ate nompa ne version ey'okubiri omuvubuka agunjuse luli twalaba omuvubuka agunjuse yeeyisa atya Avubuka agunjuse ateekwa okuba nga yeeyisa bulungi twalaba ennyambala ne tulaba endya ne tulaba neeyisa mu bantu ko n'entambula mba byonna nomunno ng'akuwoze olina kumulya azaamaanya oba kukola ki akati nomunnange Alhaj Mutyaba Mustafa munnange webalire ddala ekitabo kino yes kirungi nnyo eri abavubuka n'olwekyo buli akyagala ombuuzaako ne mmanya nekubuulira ekitabo kino ojja okukijja oluvannyuma eri ku nkomero ya pulogulaamu nja kuleka ennamba y'essimu gwe nkubireko naye kati munnange ekyo nno tetujja kukituuka ku nkomero yaakyo naye kubanga ebitabo tulina nfofoolo tomooni kesedde n'olwekyo bannange nagambye sijja kulondobereza nga eyanyaga omu nti Kabaka ali nkongoola
kati nno katulabe ekitabo kyaffe kino Zinnunula omunaku Zinnunula omunaku ziba kibaki Zinnunula omunaku baalugera nti lugaba azitunga kiro kyawandiikibwa nno omukugu dokita w'ennukuta EKN Kawere professor doctors bali aba doctors doctor of letters that is omugenzi Kawere n'omugenzi Michael bazze bulala nsimbi abasajja abo baawandiika naye kati katulabe Zinnunula omunaku kikunyumira wekinaggwerako manyinga nga gwama kikutte ogw'obutiko ogwo nno ngamba omugamba kati nno katusooke ne tunnuusa esooka egamba nti yeetonnya mu nsi ani Zinnunula atali sempeke Zinnunula yeetonnya mu nsi wuliriza ebigambo ebigambo bisirikitu ddala ebyawambira ne bisimba amakanda era ne bibenteekera mu mmeeme yange nga biva mu ebyo jjajjange byannombogera ebyaliwo mu kuzaalibwa kwange nazaalibwa mu nsi y'ettigati mu ssaza ly'ekitooma mu ggombolola y'ebaga ya kyezinze ku kyalondolombe mu kiseera Ssekabaka Kkondo bandagu balungi ensiiti muyaggira omukono mu ngabo mutabani we Zigula ensigo kkomekome B Kitawongwa amala amuddire mu bigere enjuba bwe yali ng'egolooba ng'akasenda bazaana keememula era ng'ezzooba lyakamala mbale kasookedde lyewanika mu lubaale ekyeya ekyaya kapereketya ekyaya ndakalaza ensi yonna neera kasira era ekyakoza abantu bonna kagiri bwe kyali kisendeekerezebwa nga kiri kumpi n'okulabibwa ku nkoona enjala tolya munno kiryankondwe kisannumbo saanya glikonfuzi kakutiya kiryansanafu okujjako eno yajjo lyabalamu gw'omuwadde akatabe bwe zaali nga zimaze okubaawo era ng'olutabaalo lwe ziddadde okunywa nga lwakadda mu maliri g'olunaku olwo kalenge eggulu yali timba era n'essuulo yali nga yagudde mungi nnyo ekiro ekyo kyokka mu kiseera kya kalasamayanzi obudde bwali bwetadde bulungi era ng'akasana keemulisa bulala awo ng'engajaba bwe zitandikira okulangaala bwe ziba nga zirima okuva mu ggwanga okutuuka mu malya g'ebyemisana enkuba mbu yafukumuka eyamugulansigo kubanga omwaka omukazi gwali guli kumpi okukkirira era okuva mu kiseera ekyo okutuukira ddala mu makola g'ebyeggulo obudde bwali bwakitto era ekinyikagobe ng'eggulu yonna kazigizigi alipyeko era nga linyiibanyiiba naye nno olunywankoko olwawandagalira nga ndi kumpi ddala okwetondeka mu nsi eggulu lwe lyalyozaako ebire mu kiseera kyennyini kyenagoberamu mu nsi eno akasana kaali kaaka bulungi era nga katangalijja ku bikoola by'emibeera mu mange ne bajjajjange baasanyuka nnyo nga nzaaliddwa kuba kitange bwe yali afa yalaama nti mukazi wange ali olubuto bw'azaalanga n'atuukirira yansikiranga naye bw'azaalanga gannemeredde omu ku baana ba muganda bange ansikiranga ekintu ekitaasanyusa bajjajja bange taata okusikirwa ataviiridde ddala mu ntumbweze obutonde bwa Zinnunula agamba nti nkaluubirirwa okujjukira byonna ebyandiko mu buto bwange omanyi nayanguwa okwetengerera kuba nayavula mate naye mbo mba ntandika okujja nti akagere mange n'afa awo ne ndekebwa awo mulekwa era enfuuzi mu mikono gya bajjajjange abakulu abaamuzaala taata ye teyandikubako na munye ye kubanga yeebikka akabugo ku maaso mu kiro ekyakesa obudde nga basigadde ennaku mwenda male nzaaliwe yamala kutaagulwataagulwa nsolo ku kizigo n'emutta enjole ye ng'egalamizibwa mu kiwumulo ekyo mu kiwumulo kyayo endolombe mu kukungubaga okw'emiranga emingi n'ebiwobe ebinene ate ebingi kubanga yali mwana nzaalwa enkulize y'omu kitundu ekyo bwe neesusunkulamu katono ne ŋŋendanga ne jjajjanga omukazi ku lubimbi oluusi nnasibanga empummumpu ku lwayi ne nzitwalira jjajjanga omusajja nga nziyita ente era buli mulundi nga neebaza bwe nagendanga gy'ali enkya ennyo nga musanga ayimbula emituba gye egy'emisala oba bitentegere naye bwe nagendangayo ng'obudde bweyonyodde namusanganga mu kkomagiro ng'akomaga bulijjo yansanyukanga okundaba newakubadde ng'emirundi egimu
yanka yukiranga nga sobeza na ye okusingira ddala bwe nesiga ngobulebo oba bwe nasali mbiranga ku mitanda gy'embugo ejiweddo okusaka okutenga n'okutula nga jyanikiddwa era ng'oluusi no munnange n'owembuya anjogererako yali musajja yejjula embazuulu era nga wazimu yamwambadde nga tatembeka ng'olwo abanaamusala mu maaso babalirwa ku ngalo kyokka mu biseera byateesuuliranga mujjulume ng'abereega era ng'asaagasaaga nnyo nga togasseeko okugerenjula kw'engero olumu ku nnaku ze nsinga okujjukira obulungi lwe lulwo lwe nasooka okufukulirako ensimbi kino kyajja bwe kiti erinnyo lya nnuma nnyo ne limmaza ennaku enzingu ssatu nga linjigija ate nga bwe lintujja era buli lunaku nga jjajja omukazi alinyeenya ku lunaku olwokusatu n'alikuulayo mu kibuno n'andagira nditwale mu mukwesezo gw'emmese okumpi n'omunyinyi nditeeka omwo omunyinyi nno nditeeka omwo omunyinyi kyekinnya oba gwe mukwesese emmese mweyitira okuyingira nga wayiseewo olunaku lulamba ne ŋŋenda nningiza mu mukwesese nagenda okulaba nga wennasa erinnyo waliwo ensimbi awo nga njijjayo nga njitunga ku lwayi buli muntu eyakyalanga awaka nga njijjayo nga njimulaga era nga mutegeeza ng'emmese bwe yagimpa awaka waffe tewaggwanga mpande amayuuni balugu kye tutumula nandigoya amatooke empindi empinnamuti ebikongo emiboga ensujju era n'enva endiirwa ng'essunsa nakati ejjobyo ettimpa doodo ejerengesa embooge enderema ne ziizi gwe nagenda neeyongera embavu ne ŋŋenda nga n'abalenzi ab'okumuliraana okulunda embuzi nga nno ndi butiti era nga nkunnumba buti eyo ku ttale gye nayingira okumeggana okulwanyisa emiggo okukuba ekimiro okukuba gogolo okukuba embirigo era n'okwebagala nti bwe twabeeranga waka twabonganga twayesanga mu mweso gw'oku ttaka twakubanga enkuyo ebikokyo oba okugerengeyo era nga tulombojja ensozi omu nno ye yasookanga n'atya n'agamba nti kiso kya mbuzi omulala n'addamu nti kabaka eyasooka n'ayongera nti mbuulira ensozi oli n'ayogera erinnya ly'olusozi alombojja bwe yasirikangamu okulowooza ng'agudde emirundi egimu twatunuuliranga abawala nga babaka nga bazannya kantuntunu oba nga basiita era bo battanga n'ekulimbye oba vvaawo ndye nze naagalanga nnyo okuba sekitulege mu biseera eby'eggandaalo vvaawo ndye oba nkusibidde awo obugalo obukola bw'oti vvaawo ndye ate munaye n'akusanga nga tokataddeeko vvaawo ndye oba nkusibidde awo nga olina kukikola bukozi bwe yabanga ow'ekisa ng'ali ako kaalidde ngaga nti kale jangu weeyongere mu maaso n'okulya nobulo ekyobubonerebwa nkusibidde awo vvaawo ndye bwe butyo bwe buli aha ndowooza bannange tetunyumira bunyumirwa kusoma muwawa naye bwe tusobola okunnyonnyola ebintu tujja kubinnyonnyola tulabye ku kaama ebikongo ebyo mbasiba ennaku zino bannange mu aba .com temujja kubirabako kubanga yemmere enzaaliranwa yabeeranga mu bibira naye nga yansibo ng'era oli okugirya emukwatira ddala mu lubuto nga tafaayo era nga tawamma njala kumuluma kaama akyaliyo mu bibira senga oba ogenze munnange asobola okubaanayo naye olw'okugyako nga oli amukutumye butumi lw'osobola okugenda n'osiyaguka mu gubira okunoonyaayo kaama so nga ebikongo byameranga mu nsuku ku mituba nga kibeeraawo naye ng'okifumbira ennaku enzingu ssatu okusobola okukirya ekikongo naye kaama abeera akkannyo wansi kumpi fuuti nga 15 talinga balugu nti omufunira mu fuuti emu ebyo byebimu ku mmere omuwandiisi bino gyalombozze wano katweyongereyo tulabe ekyalo ndolombe kyali kyala ekigudde akaleka nga kiseeseetevu ekisanyusa okulaba kyetondeka ku kasozi akaali akatebenkevu oludda lwakyo nno munnange olwa kkono yali oluzzi olwayitibwanga Naalongo ffe gye twagobereranga amazzi oluzzi luno nga telusenwako mazzi muntu aliko bulimiro era nga telugobererwako mazzi mu ttuntu abakulu baatugamba nti yaliyo omusota wakalejja omunene obwaguuga ate omuddugavu zigizigi kagongolo mbu gwalinanga n'ebisagazi ku mabega
Wagenda nga ye mugga mutuntu mbongo gusanga gweganzise ku nkoma oba ku mayinja ensulo mwezaavanga nga gukomonto oluwa n'akawuwo nga keto zira. Newe kakutandanga n'ogweyoleka nga nno munnange mu bulonda. Kyokka ebbanga lyonna lye namala ku ndolombe saalaba muntu yenna atunda mwoyo ng'enkoko emirere ne sanafu neevaamu okugendayo mu ttuntu okakasa bino. Naye abayizi bo baakaliriza ddala nti omusota ogwo gwaliwo. Munnaalongo mwe mwasibukanga akagga akayitibwanga binyiikuuli akaasookanga okukulukuta nga kalaga ku bukiikaddyo ne kagenda nga kakiiba era nga bekabibira ekyalo ku ludda olwa ddyo ate awalala nga kayitira ddala ku nkingizi zaakyo naye bwe kaabanga kali kumpi okukimalako ne kaweta ne keggonda mu ggonvu eryali mu bugwanjuba bwa ndolombe. Awo nno ne kagenda nga kaboyanira mu ggonvu eryo ne kalaga ku bukiika obwa kkono era wabanga ova bukiika obw'ekyalo nimire ng'okasomoka enfunda ssatu n'olyoka ogguka endolombe. Mu kaggako kano nga mulimu amakwangala g'ebinoso gwesedde era nga temunaabwa mukazi yeekubye kagere. Mu ntikko y'akasozi ddala okwali ekyalo kyaffe mwalimu akavula akayitibwanga Lukende nga temwewogomwa musana oba okweggamwa enkuba. Kaali keebunguluddwa emiwaawa n'emicyula. Ekiro mwabangamu bwe ekintu ekiwuunuuna nga bwe kisinda ng'omulwadde omuyi naddala buli lunaku omwezi lwe gwabonekanga. Abantu abamu baagambanga nti guzimu ate abandi nti musambwa abandi nti kikolekole n'abalala nti ago gandiba amageege. Mu kavule ako mwe mwalinga entamu omwasiikirwanga n'ekinu omwasikulirwanga entungo kubanga ku ndolombe nga tekulimwa ntungo naye nga bw'obaako gy'ogisase nga sinsekule ng'ogitwala n'ogisiikira eyo era nga gy'ogisekulira. Ku ludda lw'ebugwanjuba ye yali ekibira Mpagazza mwe twasennyanga enku mwalimu engo gye baayitanga Luwaatudde nga terya mbuzi eweneenyambwa. Kyokka bwe yasulanga ng'ekuga ng'abantu tebatwala mbuzi ku nsiko era nga n'abantu bennyini ekiro eri ebweru tebalisala kubanga okukuga kwa Luwaatudde kwe kwalinga ng'okulabula nti ku ndolombe kwazzeeko ensolo eŋŋenyi era ng'embuzi bazaayira bwayizi obumpwankipwanki ebiwata n'amalagala. Luwaatudde bwe yakuganga nga wayiseewo ennaku ng'ekyo kitegeeza nti ensolo eŋŋenyi yamala mudda omusulo oba nti Luwaatudde yagirwanyisa n'agita olwo ng'embuzi zigenda kyere ku ttale era nga n'abantu beetaaya bulungi n'ekiro. Tuyigamu ki? Bwe tuba tulaba ebigwa ebizungu ku ntimbe z'abazungu waliwo ekigwo okumeggana kw'abazungu naye bassaako nti kino tokigezaako eka kubanga bano bantu batendeke bulungi n'olwekyo gwe bonoogenda eka ng'omaze okulaba wrestling n'oga nti kogezeeko ekyo munnange ŋŋambamu batabani baffe ne bazzukulu baffe abali awo kikogeza onyonyere munno ensingo ojja kwekanga ng'omusse. Kaakati nno bagamba nti akaggaako tewayitibwa tewalaazanga mpaka nti bwempita wabaawo ki lumu munnange olyekuwulira akalimu obuuka kubanga amatwa ga gatawulirira mukama waago gabikka ntembo. N'olwekyo kati nno katuwummulemu mpola mpola katono tuddemu nate tulabe nga ekintu kino bwe kigenda okuba naye nga mbategeeza bannange nti pulogulaamu gy'olaba yenyumirwa Oluganda era ng'eri wano ku Data TV tukole bannange bonna nagambye ku nkomerero nga tumaliriza yakubanga ngambawa namba yange y'essimu munkubire bye mutategedde bwe tetusoma fo formality tetusoma mutegeere bannange ate mbeemu kakati nno katuwummulemu katono ate tudde tuwongereze we tukomye tovaawo.